Etuwa galo kugamantino ochi alimulabi murungi nyo. Elabu liwewe kumila kukukalango TV. Enofe tuba tuchikona mu. Chitufu. Ngambe ichi galo. Kati enaku zinoba gamba antikolachi? Alieka. Bonga. Bonga. Kati enafe tuka kuweleze yone tuga mantino gwebulibuwa ngawe kumila kukukalango TV. Chimela chakabi. Chitufu. Chitukolera. Chitugambe chitufu. Chitukolera kubana fetuweleza abantu. Ochidaba. Uchegera. Manyinti abantu bano baina enjo gira. Mbugundi oyo agami enti muvire abantu. Aha. Mwemubela. Waluwa mazike. Chitegeza mwemuli mazike. Era mazike mwemubela gari singanya. Abantu nga besi itula. Uchitegera. Na ye. Waluwa nengombe ndale nsesa. Imbu. Erikuru sozi kundu. Buli avayo mbu baba. Neba kuru bafe. Baba. Bane baba ya kuse baba. No mkuru ya nyiri nyiri. Baba. Atara kuru bebagaro kuita faba tumbu baba. Baba uwiri ya mfe no chitu zibu walida. Kubampisa. Nonfo busungu. Na yate no chigumila no gamba bebantu bafe. Katutambuli davo. Ochidaba. Nenga tuwa galo kugama. Katuwe tuogelele saa wenu. Tuwe na tuyingide wo. Mukatundu kafe wali eriwe tusabu ukulira ntugama tirero twafumbye balugu notamanya ndo babatadeke juni obakuliko kalumonde obaka muogo nayo manyenti bajjaja bedda bamanyango kugerekera obulunje ebintu ebyo omanyenti bine bijanjale bineno bimanyi ofumise nakagambo okugerekera Seremwangu. Okalese. Seremwangu. Gundi nyanonyereza ku myaka jiba ngati nzo kugerekera mbadde. Tokawulira nga kombo. Ogambe kagamba ti kugerekera. Kati nzate mbadde manyu bwana buto bwe bugerekera amanyo. Bugalemeza mu. Yoko obulira nze njogera ku mmere. Okay. Bagerekere mmere. Abo nyinyonyola. Ekijanjalo byabange bijanjalo byo nga binene bwe biti. Era oba bantu banga magezi. Nabujanjalo bwe rwo bumanyi. Nagenda. Kati tolala. Kati Obujanja lobo eru. Binizazini. Yes, inga kala iringa nga bula ba manyogo. Ochitegera. Okay. Ati bibera manyogo. Yaha. Obujanja lobo tebuchala bika ne buwoma. Buwoma. Ati obusanga mchalo. Ochimanya abo mchalo. Teba ina fridge. Na yoma nyiti obu. Teba ina fridge. Na yata mazige bakuwa gaba ganyogoga. Ensuwa. Ati batekeri munsonda. Munsonda wali. Ochitaba. Kakati bibera bari ba manyogo kugerekera. Bali nga bagereke. Echo non chitegedde. Nkugambye kali bakaita batya. Kiri ekijanjalo oba byalagawa. Kyabanga kinene mbishite nga kyenkana ne runo olugalo. Kati nze wenzijukira ku jjajja. Kati ekyo bato suluse kirumanga alume ekifo ky'ennyama. Kyali kijanjalo naye nga kiba kinene naye nga jjajja akugamba. Twagenda ne tuzannyira mu busubi eyo. Kati nga bakoma nga jjajja agamba. Twayagala olw'okunaaba bigenda kusiiwa. Bona lya ku kino ekijanjalo ebintu tebigenda kusiiwa. Era twanaabanga ng'obuntu tobuwuliddeko yadde obusiiwa. Mwalyanganga mmere ng'ate dakiika yemwekolanga eddagala. Gundi temuli bangu. Tova otalwala lwala. Kati twagala okugamba nti essaawa eno nga bwe tugambye nti nno tuba twakufumbidde ne tukusoosootolera. Kituufu, kusoosootola. Ne bajjako akawuuwo. Olo tulime kisakate. Okitegeera. Bawe. Naye ate tebasasudde ssente za basomesa. Okay. Twagala bagamba nti kati essaawa eno tugobye. Tuzze kubatuusaako mulamwa gwaffe. Gwe twazze nagwo olunaku olwaleero. Bateeseeko naffe nabo. Kakati njagala obannyonnyole. Omulamwa. Omanyi gwe leero gwe waguyiyiza. Omulamwa ogwange. Gy'oyitireyo. Gye wajja omulamwa ogwo n'ani katuolamu otya. Naye nga tonnaba gubawa. Olaba otya nga tuwummuddemu. Tukomewo. Aha. Basobola okwekuumirako. Ekituufu. Okiraba nti n'abatamazeemu kakyayi. Asobola okutumya. Asobola. Aha. Ne bamuweereza omukebe gwa sukaali. Okitegeera. Mwana wanene amajaani. Amajaani. Abakajaja nga bakaleeta. Okiraba bwatusanga nga tugenda tutandika bulungi nga amezeeyo emimiro gye ng'ebiri. Lwaki tetukomawo? Katukomewo. Shared one before his agony. We share the body.